Munnange nkwaniriza mu katabo kaffe olugendo lw'obulamu n'ekitundu ekyokubiri eky'essuula ey'ekkumi mange attibwa. Naye kansooke nkujjukizeeko we twakoma mu kitundu ky'essuula eno ekyasooka. Omwo mwe twalabira empalana y'ababiri keweerimidde n'omulangira ng'ekula okuva ku buli omu bwe yali agiteebereza. Era ku lwakino tulaba ng'omulangira ayagala n'okutta keweerimidde kw'ossa ne nnyina ng'abateebereza mbu okwagala okumusubya entebe y'obukulembeze. Era bwe twawunzikira ng'asazeewo asookere ku Nnaabakyala era nnyina amuzaalira ddala mbu olwo bwe yali ajja okwanguyirwa. Katweyongereyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tulabe amutta oba tamutta. Naye nga tukyali mu ssuula ey'ekkumi mange attibwa. Nga nkyatubidde wakati mu nnyanja y'okusoberwa ekyokuzzaako nali siraba. Wabula lumu ku makya Nnaabakyala ku mbalaasi ye eyali etukula ng'omuzira yaserengetako mu ssamba y'omuwemba alambule era ng'awerekeddwako abakuumi be ababiri abataamuvanga ku lusegere. Anti wadde yali mulungi ayitiridde naye nga bwe bagamba nti ekkumi terikyawomu era n'okwagala terisobola kumwagala lyonna. Kale okukuumibwa ng'ateekeddwa. Bwe namulaba ng'agenda ne nsalawo eby'okugenda mu ssasa gye nali njolekera nsooke mbiveeko muwondere mutegeeze ensonga nga tuli eyo ffekka. Kuba namanya nga singa mbimugambira mu lubiri ne bimala bimunyiiza tekyali kyakutwala ddakiika ng'abasinga bategedde bwe nfuuse omulimba ng'emmandwa kye nali seeyagaliza. Naye eyo mu nnimiro nali nkimanyi nti ne bw'aba tabikkiriza n'akamu nandisobodde okumukkakkanya nga tetunnadda neme kuswala mu maaso g'abalabe bange. Engeri gye nali mmanyiddwa obulungi abakuumi b'okuwankaaki tebaatagana kumbuuza gye ndaga na kye nnoonya, bwe batyo ne bandeka nfulume. Nagenda neebuuza oba ddala kye nali nsazeewo okukola kye kyali ekituufu oba nedda. Era oluusi mu kusoberwa n'okulowooza ennyo nateeberezanga nti kiyinza okuba ekikyamu, bwe ntyo ne nsooka nnyimiriramu eddakiika ne mba ng'ayagala okukyusa mu kirowoozo, naye oluvannyuma nasalawo kinjokye nga nkimize. Nali ntambuza bigere naye olw'okuba n'embalaasi za bannaffe zaali tezidduka tebambulanga ku maaso kumala bbanga kuba nabagenderanga ku mugongo. Nga baakatuuka wakati mu ssamba y'omuwemba ogwali gusakaatidde n'okubala ng'ogulina gwe guvuganya, olwo nange nga mbulayo akabanga katono ddala mbatuuke. Embalaasi y'omumbowa eyali ekulembedde yatandika okukaaba n'okweyisa mu ngeri ng'erina kye yali ewulidde oba kale kye yali erabye nga bwefaanana eyagala okukyuka edde gye yali eva. Nze yali abaddeko nayo nateebereza nga ddala osanga yalina kye yeekengedde, wabula si nze nzekka eyalowooza kino, anti n'abakuumi mu kaseera kano kennyini baatandika okusemberera Nnaabakyala okwongera okuggumiza
ebyokwerinda. Kino bakikola eno bwe bateeka obusaale mu mitego okwetegekera okwambalagana n'ekyo kye baali tebannategeera. Nange mu kaseera kano amaaso nali nga kanudde bukere nga bwe ngatambuzatambuza mu muwemba mwonna, era nga ndowooza nti osanga yali ewulidde ensolo ginne, naddala engo ezeegiriisizanga kuli. Wano ebyokubeera mu mbeera y'okwekweka nali nabisambidde wala nga nsazeewo mbeeyoleke, kuba mu bo mwe mwali ow'ensonga gwe nali nziza okubaako bye ntegeeza. Olw'okuba baali mu mbeera ya bwekengeze, eyasooka okundaba yanneekanga bwekanzi, kyeyava ate akasaale nga akanjolekeza, wabula Mukama yali wamu nange, anti ekitundu kyako eky'emabega kye kyankuba ne kinjuzaako ku ttama katono ne mpona amagombe. Akasaale mu kunjolekera, abasatu bano bonna amaaso baali bagatunuzizza gye nnali, era n'owookubiri yali amaze okunteeka mu ssabaawa, wabula yali akuumibwa n'alagira bakikomye. Amaaso nange nali ngatunuzizza gye baali, wabula nagenda okulengera emabega waabwe walako ng'omuwemba gwenyeenya, naye nga n'omuwere asobola okumanya nti si mbuyaga gye yali egunyeenyezza, kuba gwenyeenya mu kafo kamu ate nga katono nnyo. Obwekengeze bwanneeyongera, kwe kuleekaana nga nsaba Nnaabakyala ave ku mbalaasi akke wansi, olwo nga mmaze okuteebereza nti ayinza okuba omubi eyeekwese mu muwemba okwagala okubamiza omusu, nga nsinziira ne ku byali byaŋŋambwa. Wabula mu kaseera kano nga tasobola kunzikiririzaamu, kuba mpaawo kibi ye ke yali asuubira. Nayanguwa nsembere we yali mujje ku mbalaasi, wabula abakuumi be yali nabo tebaŋŋanya kumutuuka, kwe kundeegamu obusaale wakati mu kyenyi nga bandagira okuyimirira obutaseguka. Nga ntidde nawanika emikono gyombi okubalaga bwe ssaali na bulabe bwonna, naye gyali teginnatereera na bulungi mu bbanga, bwe nali ndabye okwenyeenya mu kusooka ne wamattukawo akasaale ne keesogga mu nkwawa y'omumbo w'omu, era mu butali bugenderevu akasaale ke yali antunuzizzaamu kaamutolokako ne kajja emisinde kampummule ekyenyi. Wabula nayanguwa mangu ne nkutama, era nali naakaggyawo omutwe ne kayitawo okwolekera gye nali nkubye enkoona. Ku ddakiika eyo yennyini obusaale bwatandika okufubutuka buli ludda, era wakati mu kugwa kwange oluvannyuma lw'okukubwa akasaale mu kisambi, nalaba eyali yafuuka mmange omwagalwa nga naye kamuyitamu, bwe ntyo ne ngwira ddala ku ttaka. Mu kifo kino kyennyini bambi Nnaabakyala awamu n'abakuumi be mpaawo yasobola kusimattukawo, anti ng'obusaale obubayiseemu bulinga ssere bwe yeebembeka ku lugoye. Nze ekyannunula nkyevuma, kuba kyanviirako miteeru myereere egyayongera okukalubya olugendo lw'obulamu bwange. Anti nga bannange bamaze okuttibwa, era nga nange nkyali wansi mu bulumi n'ennaku ey'amaanyi, omu ku batemu abaali abangi yasembera ng'alowooza nti ffenna twali tufudde, wabula bwe yandaba nga nkyali mulamu n'ayagala ammalirize, naye yali akulembedde obutemu buno n'amukomya. Okusalawo kwe nasooka kukwewuunya ng'eno bwe nfunamu ku ssuubi, naye oluvannyuma lw'okumanya kye yali agenderera, obuyoka bwatandika okunnyenjeerera mu lubuto ng'obwakombwa embwambigere. Anti yategeezanga bwe baali bagenda okunneeyambisa bansibeko ag'embuzi nti nze nali nsaanyizzaawo omwagalo w'abangi.
olwo kino bo kibagule mu kibi ky'okuteeberezebwa n'okuwalanibwa. Ampuliriza omulungi, eyo yebadde Essuula yaffe ey'ekkumi Mange attibwa. Bwetyo bwerabise. Mpaka omulundi ogunaddako era we tunaakomawo n'Essuula ey'ekkumi. Essuula ey'ekkumi, ebizibu bintangira okuwanikibwa ku kalabba. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi. Mweraba.